nsibi bulungi ogambo tya nakawere yetuli nchebale taze tutandikira kuchobale lwacho saze uno ogamba kulinyire little boss mbigere little boss ndudenga mumani ate little boss msaja isa bulungi ndoza almost kwagala okufana ganya muko kumbera kitegeza isa bulungi ate is one artist who many are very talented so okubira wanu tichina kwewo Okay, tachina kwewo sogeze no gama ntumwenda muri ba milere era mwali ba milere je mwavo okugenda mukuyimba sina chogera ka obompairiza edi yawe sigambye nti Ffena tuli ba milere edi yawe abadde mwali ba instruments yes agambye ba instruments ababa ba instrumentalist aba ku mbiuma little boss mufui wa mulira akuba trumpet baba oyinza kubanga bejimanyi nze ndi guitarist so chategeza chechiri wandi abantu nga basose kubiranga bakube ebyuma bakere nchane batandika okuyimba bera pen ipe change out chabadega kizako kunya yeah baga me muri so proud mufulumya music ku pesi ya mwerachi muri bwe mutu need dando za chiri ku abantu ababera bamanyi bakola baba bera katinga wano echo chi happening sometimes kubiye icho nchifuna kone ku mugenzi radio omuntu wabanga manyi chintu chakola ate balaba abantu nga babera bamuzala wa sometimes kimuletera okubera nga obancho gere ndi anti nagwa mu amani nga aha mwe mbancho gera kubo tunulira no musajja katinga kya malu waswa bantu banje obamanyi abantu nga bali very talented bwe bafuna disappointed bwe babera disappointed mu bantu bwe babera bamanyi abandi bade baba bako bwe batusa so nabo batandika okubera nga bawera bwe batumbeze okay to deko ku nsonga y'abayimbi okubeera nga mukola bakola shows abayimbi abamu banamawulire bulijjo abamu bakyogerako ne mututwala bubi nti emitwe giruma abantu shows ezimu zibowalinga namwe mukyogeddeko awo olwaleero nga kiva mu bayimbi naffe baani abakyogeddeko awo mukyogeddeko abayimbi baani Aziz oyinako show nemu gye wali ogenzeko naye n'owulira ng'ekuboye of course shows zibowa tekigaana shows zibowa but omuntu osobola okuva ewano gani njagala genda kulaba show n'otukeyo n'onyiiga nga sound mbi abayimba bakuleekanira buleekanyi zibi happeninga sikigamba nti sikyabo bibi happeningira ddala era olinagamba amamba amanyi okugamba nti sente zange awamani bamanyi okwogera something baby to so kitegeeza nti abantu abamu tebaba tebeetegese bulungi okay. Like okuwa abantu sound omulungi okuba abantu nti ogenda kubawa ekintu kye basuubiramu ekyo nti basasudde bulungi sente zaabwe ne bavaaga nti katwanyumiddwa tuyina listi ekolebwa buli omwaka gutandika gye bayita Bebe kulisi wagirabyeko saagirabye Bebe kulisi yakoze list tonagiraba kusema sinagiraba but chenjagala wajiuliddeko sinagira abasinagira but chenjagala okogera ko chuko choyogedde nange nina opinion ye solo okola list ati ate mbasagala gwe kutandika kujifuula nsonga otegedde okay nawo solo okole iyo ate nawo okoze iyo kubebera opinion iyo sagala atenze kujifuula nsonga but gwe lwaki sagala kujifuula nsonga kuboli munama wulire okay otegedde buli muntu ali entitled okubeera n'opinion but bwe bayiyo gisigaze ku iyo nsobola okukola eyange ne ngiteeka ku social handles zange ne nkola nga bwe njagadde ebiba byange igwe bw'ojja wano otandika okukimbuuza kati ate bw'oyagala kifuula nsonga nkyogereko kyogamba listi ya Bebe kulusi listen darling tokifuula nsonga ku bantu balala bw'aba akoze ebibi ebeera opinion ye nga ye era mwe mukireetera okukifuula ensonga tutegera gani tugeza ko kunyonyo kakati bwabanga akoze iye nange nkole yange bera kushosho zange wali okoze ko ku list eyo nsobola okugikola nakati wembanja gala bati gwalwe bitaitaga ku dawo musimanyi nzono ya nyimbi dono te ya nyimbi denzo no yakoze bwati no te yakoze bwati tutegera Aziz oba chikogeza ocho ntura kwati oba deko ku list atenga show yo yemu kushoze za singo kubera success kasto tutegede setaga kokola list okubera ko ngamba ku listen sweetheart yes ogame show yange yasingo kola chi yali successful kati nali nankola nali nakola chi nayo limbo rupya tuzo chitegede sokati imwe ba journalist na dalaba kola entertainment
mwe mugezaako okuleetera abantu amu okutandika okubeera mu bintu by'okukola biki okutandika okusikangana omuguwa onaayumba nono nono n'oli mwe oli mukumbuuza bintu nze bye simanyi but ne nkugamba gw'okyagala okifuula ensonga mutunuzeemu ku kamera wadde mukama awo tofaayo Aziz ki ky'otamanyi kyenjagala omule mbebe ku lisiti gy'otamanyi uliriza sweetheart togamba tennakuba nnyo okutuuka uwo okugimanya sweetheart inze njagala nnyo okutereeza abantu mulekeyawo okay. Okuddiranga opinioni z'abantu abalala kuzifuula nsonga okay. Naye yange bwe mba nga ngikoze ne ngiteekayo we ngitadde oba nabe tusobola okuzikola kuba tetuziteekayo obibikibira nabi nogamba bikunyumira bikunyumira okitegedde okay. So buli muntu alina odasito okukola opinion list eba yiye ng'omuntu yiye naye kati mu aba media mu aba kuba journalist mu aba kola entertainment mu mwagala okugifuula ekizibu mubeeranga ye basasulira ne sente mutandika okupromoting ekyo era abalaika amaziba ate munaavayo mugane nti batusasudde ale nno tuveeyo tugende ku kibala ha buze ekirala okola ddi eyo list opinion poll yo nzikola nnyo siziteeka ku public social zange nzikola but bwe nakirinja ne ngandi kati nange kanziteeke ku social zange biba byange nze mbeera mbikkiririzaamu nganzi ku social zange era gwe bujja n'obujja n'obugamba n'obijja n'obiteeka tutandika okubibuuza abantu ala gw'oyagala okubifuula ensonga oyina akatale ke kataata ennakuza omwezi 14 osose otugambye nako nti wayina okuba n'ekivulu not pulling her down because of yes nani ngenda kola Uganda wa Little Boss okay nani ngenda jikola ku Serena ate ngenda okulaba nga Little Boss atadde ku Sheraton postage ya soko kola kati Serena ne Sheraton nzo omuntu ayagaliza omuntu okubanga akola ekintu era nali very happy nga ndabya atadde posta nenzi ya yangu wali oji postings already nali sinaba ku posting okay nenzi jayo kwa nali preparations ngenda kubikola ne ngamba sigenda kubiteeka kubanga kitago kumulekana ina shining ate muyimbe mulonji paka irabo ya chusiza ate na gama nje atadewa kwa afrikana okay yeah. Ozo bajikola abantu wandi badde toba fudde nga lusuku ngo yagala tela bakongere wakava mulonji atadde mu ndala mwezi gumu Valentine rubira una kulwachi ba masanyo abalimbi zo ebyo mukwana music mere chogamba lero bo olienja tolia olia kadi cho chogedde nzimbana akavayo mu concert nenzira yo eno nali ngenda kubikola mu ngeri yange zo manyi kola nye bintu bi unique but era sijja kubyogera kati but muri nde ko ngeri jingi dubikola yeah chinde ta kutisemba yo rutalo yakola concert mu September yakonisa ekivu mu January naye abantu boogera binja abamu baga mambo ali ayagala kulya yeka yakamale enaze ku ndala yamanyi buli muntu yamanyi ngeri jakola mu ebintu bye era saagala kuddawo omuji ajinga so yamanyi ngeri jakola ki yakola mu ebintu tuyanza nisema kali nakawe.